Yeah, oli quiet medium level wa mulungi amaye ne dobozi Jonathan Miles kanze nkuweereza okubya ddala quiet media mugamba mutya abakyali bange okuva mu bitundu eby'enjawulo mbatumiddeko abali e Boston mbatumiddeko abali France mbatumiddeko e Bungereza namwe mbatumiddeko tumiddeko bakyali bange abali Middle East Qatar Dubai mbatumiddeko n'abali awo Birmingham namwe mbatumiddeko mwibala olw'emirimu gye mutuusaako emikono na buli awuliriza vidiyo eno weebale okutwagala ffe nga ba Ainet Media era tuli happy nnyo okuba nti nammwe mutwagala era naffe tubaagala nnyo gwe abadde atannaba kusubscribinga subscribinga commentinga likinga ate osharinge sharinga vidiyo eno etuuke ku bantu bonna yes etuuke ku bantu bonna sharing a video eno gwada tena ba subscribinga subscribinga clicking a ku notification bell in that guli information yonna gye tu broadcastinga obo jifuna buterevu mbatumiddeko mwena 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 abali mu butale yes abali kama ochawa aba SS Bakery mbatumiddeko abali awe kalerwe namwe mbatumiddeko abali awo awe bwayise namwe mbatumiddeko mujebale jonna jonna gye mutuusaako emikono amaya ne dobozi Jonathan Miles nga nze nkuweereza nga bulijjo wano ku Ainet Media mwebale nnyo mwebale kutwagala kakati embeera eriwo nga bw'omanyi nti kosase kosase yes kitongole in fact kakiiko ka paliamenti akabuliriza ku bitongole bya gavumenti n'olwekyo ng'essaawa zino ekiri mu mitwe gy'abantu ekiri ku kamwa k'abantu z'ensonga za Uganda Airlines yes, akakiiko ako nno kakulirwa Joel Ssenyonnyi nga yakakulira era nga ye chairman wako. Waliwo embeera ya Uganda Airlines nga akakiiko ako kekenneenya emisaala gy'abakozi ba Uganda Airlines ng'era ekisingidde ddala okwasa abayi b'omusolo ennaku nti abantu bali mu kulya sente kubanga senkulu wako afuna obukadde obusuka mu kinaana n'abalala bafuna nkaaga n'abalala bwe batyo bwezityo bwe zitambula ezimusinza zijjukira kati naye nga bali millions of money n'olwekyo ekibuuzo kiri nti Uganda Airlines ekola magoba genkanawa ag'okusasulanga buli mwezi ate size ezo zokka kubanga n'abalina mu shares abamu nabo balina ke bafuna ate wabawondoza ne allowances says n'olwekyo embeera bwetyo bweri chairman Joel Ssenyonnyi owakakiiko ako aka paliamenti akabuliriza ku bitongole bya government yagenze maaso n'okutuuza abantu abo n'okubayita n'olwekyo bingi ebyabaddewo kakati abantu ab'enjawulo batandise okuwa replies zaabwe nga omu ku bo ye Balaam oluvannyuma lwa chairman Joel Ssenyonnyi o chairman wa kakiiko kakosase okuyita abakulu aba Uganda Airlines ne babuuza ebibuuzo nankulu ono Jennifer Nankulu ne bamubuuza ebibuuzo ne wabaawo abantu abamu abajjayo statements ezitandise okukanga bannayuganda okugeza Balaam Barugahara atenyi ye agambye nti mu post ye nga replying a Joel Ssenyonnyi n'agamba nti you will do nothing she will remain in office as long as she is interested we shall even demonstrate for her salary increment she was appointed by God's angel in Uganda yeah mbeera bwetyo bweri naye waliwo statements ezimu nga zobo oziwulira okwatibwa ennaku waliwo abantu abamu nga bo tebalumirirwa bannayuganda oweebwa otya obukadde obusukka mu kinaana nga waliwo munnayuganda afa enjala ekkaramoja n'olwekyo ekyo Balaam teyakirowoozezzaako mpozi ogendayo okubalayo campaign ng'agenzeyo okubayo campaign nti balonde NRM naye ekyo tasobodde kijjukira nti bano abasasulwa obukadde obwenkani ddaawo singa basasulwa ssente entono n'omuntu ali ekkalamo gye n'asobola okufuna akasawo ka posho akasawo k'emmere n'olwekyo ebyo byonna
omwami ono Balaam teyabirozezaako wabula aloza ku ye ne famire ye kyekyo kyokka kyalozaako n'olwekyo tetugaanye Katonda yagaba era ya positioninga naye ng'omuntu era oba olina osigazaamu ak'obuntu Katonda waba asaasira abantu be n'abakyusiza obulamu nga Balaamu bwe yagambye nti nti she was appointed by God, God's angel in Uganda. Ekyo teri akigaanye naye Katonda wa kisa nnyo ky'ova olaba olw'ekisa kye aba ayagala buli omu n'ayagala munne kubanga tosobola kubanga ofuna ssente ezo zonna ng'abalala bafa enjala mu ssemu eggwanga lyennyini lye tulimu lino n'olwekyo bw'atyo ye Balaamu bwe yawadde reply nga replyinga Ssenyonnyi kitegeeza nti kati abo bantu babiri be baakawagira omukyalo oyo n'abalala gye bali naye nga embeera bwetyo bw'eri n'olwekyo ffe ngaba AIRLINE Media tukuleetera amawulire nga bwe gali ye Balaamu yagambye you will do nothing so Joel Senyon that you will do nothing, she will remain in office as long as she is interested. N'olwekyo embeera bwetyo bw'eri naye kyonna kye kiri kijja kugwa oli kwa AIRLINE Media beerako tovaako gwa badde atanaba kusubscribinga commentinga likinga ato sharinge video eno mbatumiddeko mwena mwebale kutwagala naffe tubaagala era tusaba Mukama abatukuumire AIRLINE Media Uganda.